Yes, ngawe mukitegedde twazze Itos TV yasazeeko wano ku Lusozi lwe bayita Namammonde. Ngawe mutwengera aggulu wano tubaye tunnyuka ne tufuna chance baneete mwewunya batwokyedde n'ennyama bajjajja batugabudde kyensonga kyobulaba siri bubi nnyo. So kwe kusiba tusinkana tunnyuka Jajja n'atusalako n'atugamba temundeka wano nga ensi etegedde enzaani. Naffe tugamba twanoonyeza dde omuntu agenda otunnyonnyola ebitontole ku Lusozi luno ke tuyiseewo olwaleero. Omukulu Jajja Richard Katongole omuzira ente omusajja ow'ekasawo nga ntumira buli kimu kyonna nga nze nanyini Lusozi luno nga ndukulembera era okusanga abazzukulu bano kinsanyusizza nnyo okulabika nga tusinkanye ku Lusozi luno Namammonde. Tweyanziza nnyo Jajja. Bweza nnyo bwa Mukasa ne Ssaalongo ne Nnaalongo. Sooka otunnyonnyole ebitonotono bye walyagadde abantu bamanye mu ddakiika ntono nnyo ku Lusozi luno. Olusozi luno lugaba buli kimu kyonna. Era bw'ojja n'osaba emikisa gyo gyonna ogifuna. Era bw'ojja n'osaba bwezadde olifuna. Bw'ojja n'osaba buli kimu kyonna okyagala. Bweza nnyo bwa Nnaalongo ne Ssaalongo era nga tusaba buli kimu kyonna Jajja obwa Jajja n'obwa Nabuzaana enkoto Mukama wange Jajja Ssaalongo ffenna tukusabye otukuume otubeere bumu. Gw'osangibwa wa Jajja? Nasangibwa Kasawo Kakira Katongole. Okay. So when abaga kula bakusanga gye bansiŋŋaana katate wano mbeerawo ku lunaku zonna era bwe bankoonako akasimu nteekwa okubaawo. So bwe bakubira essimu ng'ojja nzija batugambye abantu basabirana Emikisa ne bagaggawala batugambye waliwo n'abayimbi etukidde waliwo amanga kujinya batugambye nti n'abayimbi bajjawo ne bafuna n'eŋŋoma ne zivuga paka obudde obukeesa bannange. Tweyanziza nnyo Jajja webale nnyo webalire ddala. Amiina. Itos TV Jajja Muwanga tugenda muleka tweyongereyo naye nga tufunye omukisa gw'amaanyi nnyo nnyo okumusinkana wano. Bweza nnyo webale nnyo Mukama akunkuumire atakuumirwa.